Ene Buganda, Miranga, Mierere, Biwobe, Nabyobera, Abaganda, Nanti, Bali Mukaba, Bali Mukusinda, Olwa Kabaka. Ebifaananyi bifulumye ebya Kabaka waffe ng'ali eyo Zambia, Kabaka gye yawangangukira, oba gye yasibibwa, oba gye yawambibwa, ali eyo ensi emukubira kubira eyo Kabaka waffe, ali mu kibira wakati mu nnyumba eyazimbibwa mu mbaawo. Kabaka gy'abeera. N'owulira ng'omutima gukuluma, n'owulira ng'obwongo bwetabudde, ne weebuuza nti obwobugagga obwakabaka bwa Buganda bwe bulina, lwaki Kabaka wange, lwaki Kabaka waffe yandibadde ng'ali mu kubonaabona bw'atyo, n'agenda asule mu kibira, abeere mu kayumba ak'embaawo, Kabaka nga gy'abeera mu mbeera embi nga yenyiddwa obwakabaka bwe. Waliwo ekitaamu mu bwakabaka bwa Buganda, nkiddamu. Waliwo ekikyamu mu bwakabaka bwa Buganda. Tayinza kuba Katikkiro Charles Peter Mayiga nga yeeyagala anyirira akasusu, atambula nga loodi, nga Kabaka waffe nnannyini Buganda ali mu kisiko, ali mu kibira, mu nnyumba ey'embaawo, Kabaka gy'abeera. Katikkiro tamanyi Kabaka gy'ali. Obwakabaka waffe nga tewasobola kubaawo omuntu n'omu asobola kulondoola n'amanya wa Kabaka gy'ali. Kinuma. Obuganda bino tebinyuma. Ekifaananyi kiti eky'okulabako, naye nga nnina okukibalagana mu mukyabe. Mumanye Kabaka waffe embeera gy'ali. Omuteregga afuba okutwa akasimayiro okutulaga nti birungi, biri bulungi naye nga tebiri bulungi. Kino ekifaananyi kyakafuluma, kiteeberezebwa kivudde Namibia. Kabaka eyo gy'agenda okwetakuluzaako ebizibu ebingi by'alina mu bwakabaka bwe. Pressure gy'aliko mu bwakabaka bwe, obulumi bw'alina mu bwakabaka bwe. Nuba nange ekanga wawuma. Omuntu w'atuukira okuva ewakaawe n'atambula n'abaŋŋanguka n'amala gagenda bw'atyo, banange tebiba birungi. Olukiiko lwa Buganda, abakiise ba Buganda, bajjajjaffe abataka b'obusolya, abataka b'erika, bananga abavunaanyizibwa Kabaka balangira abambejja, Obuganda, abantu ba Buganda, tusituke twasi Kabaka waffe. Tebuyinza kuba mulembe gwaffe nga Kabaka mwasunuulira bw'ati. Tebuyinza kuba mulembe gwaffe nga Kabaka mwabonaabonera. Tekisoboka. Omulembe gwaffe tunaabyogera tutya? Kabaka yawaŋŋanguka ku mulembe gwaffe nga yenyiddwa mwenyiyibwa Kabaka bwe, bamwenyiyiza obwakabaka bwe, n'amala gatambula bw'atyo kiwazima, n'agenda emusiko abeere yafune ku mirembe, nga obwakabaka bwe tafunira mu mirembe, kijja kiti ekyo? Nga talina na muntu n'omu amuliko, n'agenda nti yonnayo omusajja wange abeere eno, kambeere eno. Kabaka n'alekawo obwakabaka bwe, n'agenda abeere Namibia, ate mu nsiko, mu kisiko. Zijukira, taata wa Kabaka, Ssekabaka Binnuma, Ssekabaka Sir Edward Muteesa, taata wa Ronald Muwenda Mutebi, omulembe gwa Obote ne Museveni bwe baalumba Olubiri lw'e Mmengo, nga Museveni yali wansi wa Idi Amin Dada, era Museveni yali minisita w'ebyokwerinda. Ne balumba Olubiri lwa Kabaka w'e Mmengo, Kabaka n'adduka n'alwana nnyo paka lwetuuka mu Lubiri, n'agenda e Mawogola y'Essembabule. Kabaka ne yeekweka mu nsiko okumala emyaka egiwera, Kabaka asula mu nsiko, ng'asula mu kisaka, ng'asibirira sigala taaba. N'omukyala yali ng'amulabirira, yamuwa otuzo okunaaba, yamuwa otw'okunywa, yamuwa akamere. Kabaka asula mu nsiko ng'aleka mutabani we ebizeemu. Mu gavumenti ya Museveni mwasobola okulembeza wa Charles Peter Mayiga, Kabaka wange n'asula mu nsiko. Batwalinga ebinnuma. Kyemanyi omuganda yenna gy'ali olumwa. Bulabe ekifaananyi kino kayinza butalumwa. Nga Kabaka we alina ensi esinga obugagga mu Afrika. Alina ebyobugagga. Nga Kabaka we alina ensi gy'asula. Nga lwaki? Tabulidde kyakulya waka, tabulidde w'asula, kuba ennyumba ezinungi azina, embiri ze nnungi. Era mulimu buli kyakwewunda. Naye omuntu avira mu lubiri, olulimu buli kyakwewunda. N'asala wagenda asule mu nsiko, mu kibira. Ewali ennyumba ey'embaawo yazimbibwa mu mbaawo nga bwe gyaba. Mutuufu erina mirembe. Eka terina mirembe gye gigimu Kabaka waffe. Kabaka e Buganda takyalinayo mirembe. Awulira emirembe ng'agenzeeko eyo. Ky'ova olaba ebiseera ebisinga Kabaka bwe abadde ng'ali wano mu bwakabaka bwe, abadde amala gatambula ebintu bye nga talina muntu gw'ali naye, n'atambula n'abasirikale be ne mutabani we omulangira Ssemakookiro, n'atambulagirako ku mbalama z'ennyanja, n'agendako ku zibiichi, n'agenda n'alambula ebifo eby'enjawulo ng'ali yekka n'abasirikale, talina muntu oba mu layini y'Emmengo mu bukulembeze batambula ng'abategeeza. Bali Kabaka desperate. Kabaka waffe. Kabaka waffe. Kabaka waffe. Omanyi okubeera ewaka n'omukazi ng'akumalako emirembe, nga yayomba, ye mukyafu, yakola buli kintu ekikyamu ewaka, newenyiwa amakaago ge wakeera enkya n'ozimba ne gakutama, n'ekifaananyi ky'omuntu ensi okutamya, owulira wenyiye ensi, n'osalawo ogende mukazi eyo mukere, at least ofune ku mirembe, naye ng'olese golofa ewedde, etemagana otemaganye bw'eti, naye lwa mukyala kumala ku mirembe. Kabaka waffe Katikkiro Charles Peter Mayiga omala kubaka emirembe. Kino sigenda kukirumamu, ananyigira munanyigira, naye Katikkiro Charles Peter Mayiga omala kubaka waffe emirembe. Mpaka tayinza kutambula butambuzi bwakyo ng'atalina babiri. Kabaka wamugobako abantu bonna
kati kasuna kusisinkana abasajja be nabanyumyamu awo ne boogera ku mbeera ya Buganda kati tuli babisazaamu kabaka abeera looni ne bannamunigina n'abeera mu lwebbanda nga talina mukyala nga byanga yirabiddwa n'agenda ekireka abamaama n'abagereka n'abyala okulayira nga wamutamye kubali mukulira ngu lyenga ali mukukolera nga yeetaaga okunyumyako n'abantu be naye nga tabalina akaccess kubanga kati kasuna bagamba mujjaku mwenna mujja kunjulira omukulu kasujjulubinga n'avunaanyizibwa ku bulamu bwa kabaka yavunaanyizibwa ku baana b'engoma era yamanya abaana ba kabaka balangira n'abambejja yabalina okuvunaanyizibwa okubamanya okubawandiika nti kabaka alina abaana bwe bati alina abambejja bwe bati alina abalangira bwe bati era ono yazaaliddwa nga kabaka basujjulubinga yabimanyi naye aganyabo Charles Peter Mayiga yagaana basujjulubinga okudda mu kusisinkana kabaka so nga buli wiiki kasujjulubinga yaa kusisinkana mu kabaka emirundi egikawansi w'esatu ne boogera ku nsonga z'obwakabaka naye aganyabo katikkiro yabisazaamu okulaba kabaka abasirikale bamala kukkiriza nga ofuna ekiryalezo okuva owakatikkiro Mayiga nabo takabaka afe mu depression nga teyeetaaya ne kalikiro kyatutaweega wuyitaki lwaki okusa kabaka bafe mwene embeera ibona bamusanyufu nnyo nga weeyagala mutuufu mpuli ntima kunyuma yandagala nkola ekintu naye tubadde tubigumidde ebyobulwadde bwa kabaka mwamuwa obutwa mu very sure kabaka mwamuwa obutwa kyonna kyemwagala okukola kabaka wange mujja kukikola oba munankola ki oba munankola ki naye nga kikiri ku bulamu bwa kabaka wange kwesibwange emmombo ze muziye I'm ready to die. Mikwalo gyange nyuma simanyi mwe ebiyinza obanga nga bibasanyusa nga muwulira bulungi nga lyessanyu lyammwe nga kabaka waffe afaanana bw'ati ng'asobola okuva mu bwakabaka bwe kambala gatambula atyo ffa lyessanyu lyammwe nga tukaaba nga tulumwa emitima n'endayira gyali mu kintu kinamu lyamaga wali nobino byemukola kabaka aganyabo mujja bisasulira naye aganyabo mujja kusasulira Charles Peter Mayiga kabaka afaanana afaanana bw'ati taliza kubanga ali bw'ati kabaka asula atya mu nsiko yandibadde n'omusiko ng'ali mu nsi ye nti oba alisese naye nga Namibia mukama katonda bati atume mu bakafiiri muli balya z'amaanyi musaana mufe nga muwunyeko Charles Peter Mayiga osaana ofe musimu n'omuzunga n'abazunzi zaba bafe na osaana ofe muzunga osaana owengo ofe ng'owunyeko osaana ofe nga buli wantu bakwekokkola ky'okoze kabaka wange siri kusonyiwa mulembe gwo kabaka mafaananidde ng'ekyonziira twogedde emirundi mingi kabaka yawambibwa kabaka yabuzibwawo katikiro nga tuga kabaka nimugwalira jjanjabwa ndaba kabaka wafaanana mukama ndaba kabaka wange embeera gy'alimu ennyumba gy'alimu eri wakati mu kibira aline musajja we abeere Namibia gyeyagenza awumulireko eyo ngawulire ensi ajenyiddwa yenyiddwa ensi ye mu bifaananyi nno baba nga kifaananyi afuba okuba abantu besuubi nti musanyufu naye kabaka si musanyufu kabaka ali mu mbeera mbi omutima gumuluma ye bantu mmwe muli bakafiiri muli bamulaba ki ali mulimba ate kyokumanyi ga tewandibadde ggwe nogula mulembe gwe kabaka waffe nafaanana bw'ati kabaka waffe nasuula mu nsiko kumulirwa kasuulira wanne omutima gulira gunnuma kabaka wange afaanana ati nga tisobola nakutuukirya ne tumuzaamu amaanyi nga situmulina akaaccess binnuma nga n'abantu abandi bamulinako access bandimuzizaamu amaanyi omubudaabuda omu essanyu baba mubwako ani Mayiga Mayiga I hate you and I will hate your family I hate everything from your blood amazima siri kwagala kabaka wange nseveni mwe one day I believe you'll pay for this and I'm very sure you'll pay for this kabaka afaanana atya bw'ati ne mazima ddala nga abaganda bwe tuli tutudde nga kabaka afe afaanana bw'ati n'amala gawangaguka n'agenda eyalabe nti afuna emirembe ebinuma bingi Mayiga n'ayimirira mu bibiina gamu kabaka ali mu ddwaliro nedda lino lyeddwaliro n'enso gyali yeddwaliro mpulira mu ndaluza ne Mayiga amanyi kabaka wa gyali kabaka nga yawamba buwambibwa n'abantu ne bamuteeka eno nga mpulira nga tomanyi kabaka gyali nekikiriza mu mutima bange watugambye kabaka ali mu ddwaliro kabaka gyali twekubye kwa nuga kabaka banne yawambibwa kabaka e Germany yavaayo yakomawo olwatuka ku kisaawe n'abula mazima kabaka yabula yuno omutima gunuma abatayi bange ebirowoozo bindi wa mikwano gyange
kale babala bachi mukama yabawa bamala bafu ne bifo byo bwakati kiro kababo bwakabaka babumalewo ettaka lya Buganda balibbe byo bugagga byakabaka babibbe bobe yagale bazimbe za kedi za kali na bakoleze supermarket bakolerere famile zaabwe kabaka wafenga bona bona obuganda bwafe bubone bone bonga byagala mwesimi mayiga wesimi nechimanyo kano balero nkuchayo bulambo ange gonna bulijjo njogera byenjogera ngambika bikako nayo balero ne tamibba onkeese onkeese musajja gwe onkeese President Kyagulanyi Ssentamu mu Robert Bobi Wine yavuddeyo juzi ku mbaga y'omutaka we Kyengo nate doboozi ye ngasimba oweekitiibwa yavaayo nalamba nti abeesobola tugenda Kabaka ayiga n'asikawonagana enyonyi ziri kuggwayo neera Kabaka gy'ali kubanga yali akimanyi nti Kabaka tali mu ddwaliro nti munaagenda mutya Namibia ng'eno mbagambye mulwadde ayenda mumusanga eri agannyabo bagambye mulwadde mugenda mulwadde nemutamusangayo nabo okuswala mayiga kw'oliko mulwadde awezezza emyaka kunagumu ku Katikkiro naye wagiweereza nga Kabaka waffe ali mbuswavu kibachiwa Buganda bani kasuki my president ngabanja Kabaka ati balabye nga bigabika yegaye basalo batu bifananyi bya Kabaka Kabaka ali mbwambe bwato president Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine basitudde eddoboozi lye okubanja Ssaabasajja Kabaka tewannayita nnaku bbiri efaananyi ya Kabaka ne bifuluma kitegeeza balabye ng'enda musetuuse ku nnyoge nga kazitoka bayitiriddeko ne batoka batulaga Kabaka ne badde batugamba Kabaka ali mu ddwaliro batugamba Kabaka ali mu bitundu bya South Africa South Africa ali mu bitundu eyo Kabaka ali wano mu Africa amazima gavuddeyo nga Kabaka ali Namibia Namibia eddwaliro emisiko yagenda ku muganga kumugenda tugamba ki ndi kwa jumula nabia yagenda kumuganga amsaule waluwa na umuganga ya msaule Buganda na mugamba nchwa msawa na kuonye chulade chukuruma alina mibia tugamete no Kabaka jari yagenda kumuganga kumsaula chitimubeza mutale chitimubeza mjivira likilo maiga familie sana fenge zunga yoko zo Buganda tebinyuma uno wano kamubawe Katikkiro Mayiga nga tugamba nti Kabaka mulwadde Il y a des gens qui ont
Mkuru Westi wenyo yafuka kabaka wa Buganda Charles Peter Mayiga agambye basobola kusonda kikumi kyaffe kulabirira kabaka waffe kubanga tuli baavu nnyo mu kabaka alina ensimbi esobola okumulabirira ezayisibwa mu mbalirira y'obwakabaka zitamanyi waje ziva naye nga mmanyi yali ono yennyini ife abaavu ngaakali obwakatikkiro yafaa atugamba tusonde ettaffe nitumuwe kikumi kikumi kyaffe n'azimba amasenge n'agimaliriza eyali azimbibwa yamini ddala n'agimaliriza n'asimba ezaalo n'akola BBS n'agifuula ye amasiro ne kati kiraggwanga naye nga twasonda ekikumi kikumi kyaffe ffe abaavu ne bikola ebyo kati ye omugagga taata agaggawadde ku kikumi kikumi kyaffe kye twamuwa kati takyakyagala kubanga alina ensimbi z'ajja ewa sitaani muzimirizawo bwakabaka sozesanyawo bwakabaka bubanga oli mugagga nnyo mukulu Peter Mayiga kabaka wa kuno kati lwaki kabaka wa Buganda afaanana bw'atyo muli bagagga mulina ssente lwaki kabaka ali eyo ng'ali mu eyo embeera ng'omunaku atalina babe nogasobola okubawo delegation namba abantu kumi n'omusobyo ababeerawo ku lusegere bakabaka batambula bwabanga ssente weziri lwaki kabaka atambula obw'omu kabaka yandi atambula n'abantu kumi basobola okulabirirwa obwakabaka bagulirwa tiketi ne babeera ku lusegere lwakabaka kumuwa protection company kumuwa vibu olw'ekitiibwa kye kyalimu naye kabaka n'atambulanga nakukunyeda eno vayo looseka bw'ofuna ssente mmeka ggwe ekikumi kyo ky'ofuna okiwe kabaka omanyi kabaka ssente z'alina kabaka nga fanana bw'atyo ng'otukudaalira naffe tulina ssente esookezawo kabaka waffe n'anyira nnyo ne tugulira ne delegation tiketi ne batambula nabo ne batwasasulira ne wooteri mwe banaasulanga oba kumala mwaka oba myezi nga kabaka alimu ekitiibwa kye nga kabaka waffe ne bino yemuswaza kabaka n'atambula obwomu obwannamunigina ne muswazaswaza basajja mmwe ndya 100% sure mugenda kubisasulira abatuuze abakiise mu lukiiko lwa Buganda nja kutandika ne Professor Badru Kateregga yayogedde ebigambo bino nti abeesobola n'omusekerera mu kabaka ali mu ddwaliro mbadde mbuuza ngeri ssaabasajja agaalire omulwadde eyo n'agendeyo kati tetugeza kugenda mumulabako obaoleobuuza byayo naalagalaganga atayeola okea yabuuzia abantu bayi kugenda okulaba kabaka ati singa mwobugambi mugende mulabe binuma nikwanda nge binuma hoyo omusajja bwakudalimbukana musinga mbanga mbuganda mugende mulabe nga twakite tumulaba kabaka waffe obenyonyi zigwawo ziggweo ffe tuba twesasulidde oba tobanja neraba kabaka waffe yeesaana okumubugiriza okumuwa essuubi naye n'afiiringa obwakabaka bwe neraba kabaka bwe mwagala omutaya mu depression afe just nga depressed tetugenda kukikiriza ono naye wa lukiiko lwa Buganda yasabye ekiteeso nti buli mwezi abakiise mu lukiiko lwa Buganda balabe nga kabaka kubanga tebakyamulaba Mayiga yabisazaamu Mayiga era asse n'agamba tekikirizibwa mu mujja kulabanga nga zeeyo mu bitundu byammwe stupid bano bakiise ba lukiiko lwa Buganda bavunaanyizibwako okusinkana kabaka ne boogera ne bamubulira bice biri ku gulawundi lwa okuba kati atunze buli ttaka lya Buganda alimazeewo tagaba bulira kabaka mazima ky'ova olaba mukugira amukweka mu lugo kati bakola okumusibira mu lugo awulira ng'abyenyiddwa yasalawo atabule bw'atyo agende afuneko eyo gy'abeera afune ku mirembe atya n'okumawo mu bwakabaka kubanga banga ayeluzza mu kukomera Mayiga Mayiga olukiiko luno luliwo obunono era lwatondwawo okuyamba Katikkiro n'ekabaka okulukanya Obuganda tulina ebibuuzo bingi n'abakiise bye batubuuza naye Katikkiro bw'avaayo n'atuwa amawulire ago abaalina engeri gy'abiyambye okuddamu ebibuuzo ebyo naye balalimu waggulu bateesa bwensi okuyambako Katikkiro n'ababungu ba Kabaka naffe okuwona ebibuuzo ebimu ebitubuuzibwa nga tuli bye tuwangaalira mbadde eteese nti ababaka b'amasaza n'abulubasaza
baweho omukisa mwezi ni omulundi gumu kuli saza oba bagagase emirundi amasaza abiri oba asatu nga bagagase naye
tufunengo mukisanga wa kise nafo kusisi inkanangako sawa sadya kabaka netuchika yali metuogela kuna ye betuma angatuzeru deturi tuwa tuyambako katibieko yali atelete ntende okokwe kusawa kwange nafe ngaba chise ndoza tituli. Nyota yuko sisinkana anga saba sadya kabaka obo yao na makula nitugari itanga budilotumu sisinkana anga kwe kusaba kuange civil speaker ateza nga kabaka abami abama saza na kabaka buru chiko ulimwezi kabaka bagendeba chike oho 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 waji abdeka mu mutaya munabudumu naye omanyi kabaka yawoma nakatatya bwengende mutambala kabaka jatulambuleko bwengende maogola kabaka jatulambuleko buli wendeera bwengende bulaya kati atena mwe mwagala mufune omulundi gumu mwezi kwegamba kabaka ennaku zetu nkaga mutaano zijja kukwako ng'emitendera gy'abantu tagimazeeyo mu Buganda naye bw'alabikako kumatikira mu kugulawo olukiiko mungu katumulaba ate mpozigamba owekitiibwa Abubakari Mutaya nti mpozi baatu bakuyita ekyo kirala singa kabaka ajja mu lubiri lw'enkoni gumbaka owekutu n'otayitibwa ekyo si kituufu naye okukola enteekateeka nti kabaka alina baminisita waliwo abataka waliwo abalanja n'abambejja waliwo abakulembeze ab'ebyobufuzi waliwo emite waliwo abakulembeze b'eddiini kabaka ennaku teziggweko nga tabamaze okubajita ate ensi nebamanya nti wemuli ndoza kyekisaanira ye mayiga waffe eyeyita kabaka wa Buganda kati wabuli kimu akikolanga kabaka olukiiko lwa Buganda lusinga amaanyi naye kati afuuse nno ye nannyinirwo ye maanyi olukiiko olukusabye twagala tusisinkanenga kabaka mbu haa tekisoboka kanseme nono saava saava serubiri atubulire emitendera kabaka gy'alina okubaamu oba bayina embundu oba tebayina oba bayina amakulu oba tebayina oba efumule likole omumbo wa kabaka ekyo kimu ekyokubiri kabaka alina abantu abamwetoolola ate nga bwebaba tebala era omuganda ne bwanaaba takikubuuzizza ajja kubeera nakyo ne bugiraba myaka asatu nga kigenda kizimba mu yensonga okwebuuza nga taddibwamu lwaki ku nkiiko namasole taliiko lwaki ku nkiiko kasujubinga taliiko lwaki ku nkiiko luno saabalangira seseyalakiseeko lwaki ku nkiiko luno kibaale talabika lwaki ku nkiiko yesiyesisabakakitakola kitaliiwo nakati baga nti abo bwe babanga betooloddwa kabaka nga n'amannya g'abantu kati ng'okuweereza omudala kabaka atusiima n'atuleeta nga n'ensi tetumanyi ne tufuna omukisa kabaka n'atuwa omukisa ogo ensi neekola ki ensi neebategeera naye dino bali kutegeera nti osaanira okusemberera kabaka dino bali kutegeera kubanga okujja kwokozeoze naye ensi eri kutegeera ddi osaanidde osaanidde okusemberera kabaka nati bakimubuuzizza kakati ekyo nekibanga kintu munonoza twali kyasetingibwa dda kubanga buno bwonna bwonna bwolaba teri buweereza bwonna bwa gavumenti okuba
kufuna answer. Ekaba batekwa. Tekwa awata kwenye kona na kwenye kawakwa. Bien, tu es comme Mania, Kabaka Wari, Amazima, Kabaka, Pesh Mazeba et Tirapo, Nibamu Jayo, Nibamu Lagensi, Nimbera Kabaka Jalim, Tobo Mesanakabu. Le Kabaka va faire, Tongero Xaba, Mokama Tonda Fasse, Kabaka va faire, Amoyo Mouangaza, Amou de Ude, Omoyo, Amonigé Munigamu, Amouye, Astasuka, Kabaka Fatil, Akadu Kusanu, Naika Charles Tamaiga, Olumiza Kabako Wumla. Mufugisa wumla Kabaka tali amaga tambula watofa afuna kumirembe twajiru olumbe twajiru abasajja mwe naye one day nula mwe lugenda kucha mbala hirira mujja kula kubunabuna kwa mwe mujja kulaba kumaziga ga mwe nga mtulabiza maziga mtu kabiza maziga Kabaka ya isemu mugenda kubita imuzinga na mwino kubita mujja kubunda bunda Bagala nyumwe nabaliko mukama katonda gusaba 10 ne tuvuge kusabira Kabaka wafe cha sanyu tumulabye ku kati mtima juwe wedde na yate tuongera okulwana Kabaka demu afune dembe Kabaka talina dembe mwera